Tusinzira ku Uganda lifestyle mwebale nnyo okubanga mtu gobera nze waso Emmanuel mabuzza ko menaje musinzira muri mutya mbuli omu woli akamba buzze ko menna abali mu continent sezenja ulo that is Africa, Asia, abali mu Europe, abali mu America muri mutya mwenda babuzza ko je musinzira okulaba lifestyle tukola ne Biva Organic ku Jesco Plaza aja kujanja ba Dr. Senjo bitira yakoleko bla muterere natenga ne Sheikh Umar uyo ya asoma dua obere ngoli steady then ga 19 timu ya bila tugenda ku fame ku show ya Karoka Sita kakati Rema na Makula na ne Dr. Hamza Sebunya bakoze chintu ekirungi zichensi me personally ejo nande mabuli account baba tibasaze okugenda ku Action Falls. Action Falls eno game park mujimani mu northern northwest ngoisa we Karuma abanyolumanyiyo oitao Bombo Road Karuma boti anotemerao nemba gamba what they did according to me was good because basazo ba promoting tourism wafe. There are many thousands of people abandisaze wasolo salon bagenda ku Action Falls okulambula olwensonga labye ko kulemba ngajali kati olabira celeb nga agenze Action Falls then no omuntu wabulijjo abasinga bakola ebintu okusa kwa celebrity babakoze ekitegera it was very good kyalazo omutima gwegwanga netukomao kati ono okwongera okulaga nti she is a patriotist oba alaga nti ensi ajagala alese asimbe omuti ogwekijjukizo era mulaba bifaananyi ebyo ye ne Dr. Hamza Sebunya abasimbe omuti gwa love ogulaga nti they have shared their love with abanafe aba Action Falls. Guno no bagusimbye wali ku Chobe bagita Chobe Lodge, Chobe Safari Lodge. Jukira basose mu para then bagenda mu Chobe. Zino game parks kati nga Queen Elizabeth yalinyeze muko. Mubera mu lodge ze zenja ule. Muzo kusanga mu lodge nga 13 kubebera nene. Kati basoka kusula mu para lodge then amandi ba shifting ane badamu jibaita Chobe. Yona bade balambula. Kitegeza je mamugenze muso ogenda mu district inala. Nenga muri mu gundi emu mu game park em kati nga bogenda mweyo Action Falls etwala ko part of Noya district netwala ko ne part of Masidi no chitegera kitegeza you can move ne mtu ko ne musulayo ne mulemero okudda kati lodge ebabale okumpi je musulamu obo kusya kuchema mugo basoba no basazo basimba omuti nga akabonde ko kusharinga love yabwe ene banafe aba game park eyo obana obutonde at the same time mumanyi tuliku nsonga za reforestation oba afforestation oba kulaika ntuku mu butonde echo ne kabaka abuganda ashitukubiriza ne obogenze kuwasa kubuko ebimukubira okati twala oyinole kayo muti ogwe kijukize nge kigendo cho keeping a Uganda green mu projects zenye ulu government tukubiza okusima emiti kanne bano che bakoze it is a sign of kukuma butonde no kulaga nti we need twita go butonde lokto ne cha bay Uganda waita kiso kubanga waibuli. So, we thank you for what you did. Nakapandi kako baka tadeo, Dr. Hamza Sebunya bichi, Rema Namakula, Chamani. Elabo, tuwe tuwe gede da, bandibanga wali mkubo lebatida Kampala. Koze loche wawede, nakuza bezwa mazeye za honeymoon, nga veka lakata, chidi okekati. So, kari, nze waso Emmanuel, namwe mchigezeko, bobo genze mwabagendo fumbirwa, Osasa no genda ko mfeche nja olukati pe bidu mu Uganda mugende bichalide enaku zino okulambula kwa laisi na dala abawuwa bajitawuwa ne yafe kola kubyo olambuzi World Life Authority yateko ne zibas eza abatu walizi basi za bwere zilinga 5 zitambuza abantu jansa sura tiketi yo kuna kulaga log yani pa kutuwa la 50 cent ezibantu no nnyo na ososo to mwagala one mugenda ne mubereyo oba family ba mukwanogo namwe ne musima yo muti nga bano chebakoze Nzewa semani uwe nyo kwa nga mtu gubili.